Eyo abaami n'abakyala, abavubuka n'abato ennyo, gano ge mawulire gaffe ku ŋŋoma nga gakusomerwa Ladies Like. Tuula, kalira, wuliriza, nyumirwa amawulire. Etteeka eriziyiza okutyobola eddembe ly'obuntu ku mitimbagano, entimbe n'empapula z'amawulire zonna lyayisiddwa okulwanyisa emize ng'okusosola, okusaasaanya obukyayi n'enjogera eyinza okutaataaganya ebyokwerinda by'eggwanga. Wabula mu myaka 10 egiyise, amateeka mangi gaayisibwa nga gayigiriza eddembe ly'obuntu ku mutimbagano, era ng'eddembe ly'abantu okwogera kyere ku nsonga ez'enjawulo lye lisinze okunyigirizibwa ku luno. Omuyimbi David Mugema n'omuteesiteesi we Joanna Muwanguzi be bakasemba okukwatibwa ku tteeka lino, nga bavunaanibwa ne basibwa olw'okuyiiya n'okuyisa oluyimba ku mutimbagano olwajja omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu mbeera. Oluyimba luno lwe bayita Wummula Muzeeyi lwe lwazaalira abavubuka bano akabasa, ng'omusango guno gunaabakka mu vvi baakumala omwaka mulamba mu kkomera. Ate ye Geoffrey Bossa ne munne Mary Masibatov amanyiddwa nga VJ Junior nabo baanywezebwa etteeka lino mu mwezi gwa Maayi mu mwaka guno gwe tuwunzika, bwe baakunya abakungu ba Uganda Film Council ku mukutu gwa WhatsApp oluvannyuma lw'okufuna obutategeeragana wakati w'ani alina okuba omukulembeze w'abakozi ba sinema mu Uganda. Dr. Stella Nyanza amanyiddwa nga Kiwagi ng'era mukenkufu mu ssettendekero ly'e Makerere naye etteeka lino lyamukolako mu mwezi gwa Apuli olw'okwogera ebyakalebule. Ate bo abakulu awamu n'abateesiteesi b'olupapula lwa Red Pepper nabo ne bagombwamu obwala mu mwezi oguwedde olw'okuwandika gavumenti by'eyita ebyappa ne bateeka ebyokwerinda by'eggwanga mu bulabe. Abasirikale abakola ku bikolwa by'obwannalukalala nabo baayiibwa okuzingako ekifo ky'olupapula luno kyonna, era badayirekita 5 baggwera ku police station y'e Nalufeenya. Ebitongole mu Kampala byetaaga okuyonja n'okuzimbibwa. Ekitali ekyo twandisibwa ensimbi olw'obuli bw'enguzi buli mwaka. Ebitongole $3,000 zibulawo ewatali mayitire, naye nga kino kyakukyukakyuka olw'obukodyo obupya mu Kampala, Seoul ne South Korea. Era waliwo n'ebitongole ebirongo ebizze n'enkola ey'okutaasa. Ekitongole kya Uganda eky'ebyamasannyalaze byagguddewo enkola y'okutereka ebiwandiiko, era nga kati mwenna muli baakusobozesebwa okuteekayo okwemulugunya kwammwe. Ne minisita omukyala Betty agamba eno enkola yakuyamba mu bwerufu ne mu byembalirira. Eno enkola yayizibwa gavumenti ne UNPD nga bali bumu ne KCCA ne Coalition of Uganda kwogatta okutongozebwa yafisi ya Prime Minister. Kino ekitundu kimu ku bitundu ebisatu mu nkola y'ebyokuddibwamu ng'era kyakuyamba mu nkola y'ebyokweddabulula. Bano si baakunyigira buli bwanguzi ku liiso, era baakutandikira mu kwongera mu by'okuzimba ebizimbe n'enguudo nga bali bumu ne KCCA ne gavumenti 2 ez'omu bitundu. Bwe tuba nga tuli bumu n'enkola y'okuwandiika okwemulugunya kwaffe, tuli baakufuna obwerufu mu bitongole by'omuntu wa bulijjo. Sigadde nze Riff HD nga mbaweereza ku Newsbeat. Nga tukyafuna obuyambi okuva mu mawanga g'e Bulaaya, kituufu ddala Afirika ffe twefuga. Okuva ku US, EU, IMF ne World Bank, kirabika nga Abafirika tubanga tulinayo ow'okweyanza buli nkya. Bangi bagezaako ebyobusuubuzi n'okusiga ensimbi, naye balema ne baddayo ku bagabirizi b'obuyambi. Kino kye kitutte ku Ssemazinga? Nedda. Nana Akufo-Addo, omukulembeze wa Ghana, yayugumizza olukuŋŋaana lwa bannamawulire olwabadde lwetabyemu n'omukulembeze wa Bufalansa. Ono yagambye ki? Ono yagambye Afirika esaana yeekutule ku buyambi bw'abamawanga g'e Bulaaya okusobola okweyimirizaawo n'okwemalirira. Tulina okulekerawo omuze gw'okuyimirirawo ku balala n'okuva ku by'okutusondera ensimbi. Abafirika tusaanye okulekerawo okukola amateeka nga tusinziira ku buwagizi okuva mu mawanga gannaggwa dda. Era agamba mu Afirika tulina ebyobugagga era ffe tusaanye okugabako obuyambi n'ewalala. Newankubadde kino kyasitudde ejjengo, yalabye nga kino kyabadde kirina okwogerwako. Abavubuka bangi bawagidde enkola eno era gwakiwakanako keberako ku mutimbagano. Bano bagamba ono yayogedde okuva ku maanyi n'omwoyo era yandiba ensonga lwaki akatambi kano kaakutteyo. Omanyi kye njagala okuba singa Sally MC? Ndowooza wandyagadde okutambula obudde bwonna oba okuba omuzannyi wa firimu mu Hollywood. Nedda, safari guide. Ekyo si kya bulabe, bakyala bebeka bagayidi. Bo si bangi, ng'era y'ensonga abakyala ba mugaso era basobola. Era waliwo na luno olugero lwa Lucy Takona, ng'ono ava mu kika ky'Abamasayi mu Kenya. Takona yagaana okuva mu ssomero okufumbirwa nga wa myaka 14, era yadduka ennaku 3 mu nsiko okusobola okusisinkana maama we omuto. Ono yasobola okuddayo n'asoma, era bwe yatuuka mu museum mu Nairobi, yafuna eyamulambuza. Ekyamwewuunyisa ennyo okumanya nti omukyala eyamulambuza yali mugezi nnyo. Bw'atyo Lucy yazuula nti abakyala balina emirimu buwanana gye basobola. Bw'atyo era yatandika okusoma ku Koyaki Guiding School era n'afuuka safari guide. Ekyo si kisufu? Ekyo kisufu. Yadde nga guno omulimu si mwangu, abakyala Afirika tukola n'amaanyi, si kyekyo? Kituufu. Ono yalina okuba omumalirivu kuba omulimu nga guno ogusingamu abasajja era n'okusomozebwa tekubulayo. Bulijjo aba alina okukolawo ekyenjawulo era ng'akyali guide ali ku mugendo. Lucy yatuula ebibuuzo bya Kenya Safari Association era n'awangula badge ya feeza, ekintu kye yali tasuubira. Era asaba okulaba nga abakyala Bamasayi bafuna obuvumu okusoma okusobola okufuna emirimu egy'enjawulo. ab'enjawulo. Takona afunyeemu era asaabaza abantu n'abalambuza mu mmotoka ye. Ekirungo ekisinga okumukolera kwe kwekkiririzaamu, era buli we bamuwakanya mbu tasobola kuvuga abalagako kyalinawo ebisotodewe byetuuma. Olwo olugero nga lusufu, guno omulimu nange gwandinkolera. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma. N'olulala tuulowuliriza amawulire amalala agookya. Nsigadde nze Lady Slike. Gano ge mawulire ku ngoma. Wulira amawulire, tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva ku studio paka ku street. Ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma.